oluvannyuma lwa ttiimu y'eggwanga The Queens okuwangulwa Tunisia mpira gw'omukwano goolo 2 ku bwereere. Olunaku lwa leero omutendesi wa ttiimu y'eggwanga The Queens Micho Sejjovic Mutini alangiridde ttiimu y'abasambi 23 baatwala Gabon mu mpaka z'ekikopo kya Africa. Ttiimu erangiriddwa teyawukanye n'eyo eya bulijjo era ne ttiimu eyasamba Comoros ng'ennaku z'omwezi 4 e Nambole mu mpira ogwali gw'ebyafayire e Uganda yonna eyitiddwa mu sikwadi eno. Ttiimu y'abasambi 23 Micho bayise kuliko abakwasi ba goolo 4, abazibizi 7, abawutanyi 9 n'abateebi 5. Abasambi 3 be basuuliddwa nga ku bano kuliko omukwasi wa goolo Benjamin Ochan, omuwutanyi Mutyaba Muzamiru n'omuteebi Idrissa Lubega. Kulenzi yakwolekera Dubai gy'agenda okwongera okwegezaamu n'amatiimu amalala okuli Slovakia gy'esamba ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi guno ate oluvannyuma lw'ennaku 3 basambe Ivory Coast. Kulenzi esuubira okusitula ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi guno eyolekere Gabon mu mpaka z'ekikopo kya Africa era nga yakugulawo ne Ghana mu kibinja D ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi guno. Brian Katende mu byamizannyo, KTV amalindirire.